egenda kuleeta abantu abagenda tukiikirira okuva ku LC1 paka ku mukulembeze w'eggwanga. Ekibiina ki National Peasants Party NPP ekikulirwa omuyimbi Stesha Mayanja nakyo kivuddeyo obukuukubira okuvuganya okutwala entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino nga kiyitira mu Robert Kasibante okubakwatira bendera. Omusajja ono Robert Kasibante yali munnakibiina kya NRM era nga yavuganyako mu kifo ky'obubaka bwa paalamenti mu kitundu ekya Busujju County kyokka n'awangulwa. Kati ku mulundi guno yeeyubulidde mu kibiina ki National Peasants Party okuvuganya ku ntebe ennene ey'obukulembeze bw'eggwanga. Nze Ruto wa wano e Uganda nga bwe mwalaba Ruto ng'ali mu Kenya ng'ataatigidde wansi ssaawa zino ye pulezidenti. Bwe mba mukirumiriza ndi mbadde nkola naye kakati kamulwanyise bampe obuwagizi tulabe bwe siimujje mu ntebe. Bano nga tebannasimbula okwolekera ekitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda Rweza basoose kukuŋŋaanira ku ofiisi zaabwe Kasubi mu Rubaga Division okwetegekera olugendo lwabwe. Bano batubuulidde lwaki bo tebafunye kutawanyizibwa kwonna ku ky'okunoonya emikono ng'abalala bwe babuguutanye ku kiseera ekisembayo. Tetulina nnyo rocket science nti twagenza okugjayo empapula officially ng'olwedde emikono egisinga tugiyina twayongerezaako buki bongereza. Atubuulidde n'ekyamutanudde okwagala okwesimba ku ntebe ey'obukulembeze bw'eggwanga lino. Mbadde ndi omu kubagala okwegwanyiza ettwalitwali lya Busujju ku bwamemba wa paalamenti naye n'ensalawo nagenda okulaba ng'eggwanga lyonna nsobola okuliyamba n'endiggyako nakyemalira. Era bano bakkaatiriza lwaki bo bakozesa akabonero aka bayiro. Akabonero kano bw'oba oyagala okufuna justice okozesa kabonero kubanga omulamuzi waba ayagala okuwa justice akozesa pen. Abaana bafe abali mu masomero baba baagala okuyiga okutwala ensi mu maaso bakozesa pen eno. Kyokka bwe tumubuuzizza ku kyakulira ekibiina kino Stesha Mayanja obutabeera naye ko n'okulabikira ekkololo ng'ayimbira omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni atwanukudde bw'ati. Mbadde saagala nnyo okuwa Stesha Mayanja budde olw'ensonga tuli ku nsonga nnene nnyo nati ye pulezidenti w'ekibiina ezaagala okutunula eggwanga. Mbadde nsaba tusooke tutunuulire kye tuliko kati oyo tujja komawo tumuwa obudde bwe. Oluvannyuma bano boolekedde akakiiko k'ebyokulonda okutandika ku lugendo lwabwe olw'okusunsula. Ate bo bannakibiina ki Conservative Party ku mulundi guno bakulembeza Elton Joseph Mabirizi okwawukanako nga bulijjo John Kennedy Rukyamzi bw'abadde yeetikka ekibiina. Kyokka ekyewuunyisizza bano kwe kututegeeza nti basanze okusoomoozebwa olw'okufuna ebbaluwa ebakakasa nti bagenda kusunsulwa nga kikeerezi. Baatubuulirako nti tuvulwayo disitulikiti 7 ezo nazo ne zitutuya tusa bwe twazifunye olwa enteekateeka etabadde ennungamu eya Electoral Commission mutima mulungi tugisaba ekkirize etwongere olunaku lumu enkya tube nga tuli ready. Kinajjukirwa nti Elton Joseph Mabirizi ono yavuganyako ku ntebe eno ey'obukulembeze bw'eggwanga mu kulonda okwaliwo mu mwaka ogwa 2016 kyokka n'awangulwa nga ku mulundi ogwo yajja bwannamunigina nga talina kibiina kyonna kya byabufuzi. Gerald Damulira agafeeyo ku Spark TV.